Nkulamusiza nnyo mukwano wenna eyeekomera ku mukutu gwaffe nti webale kutufollowinga, webale kulikinga. Please don't forget to subscribe oba tonaba kusubscribinga. Kati nno olwaleero mbaleetedde Makula ne Anti Su. Atolooza Anti Su akalima akyayina, nno lwaki? Lwakulangira Makula. Mu basajja bonna kwegamba statement ye gye yakoze ku mpeo yadde ng'emugamba mu basajja bonna bali mu nsi eno era wasalawo okwesiba ku musajja w'abendi. Nchala Makula, njagala ombuulire. Basajja bameka mu bulamu bwabwe omulamwa bw'obala nti ono mu bulamu bwange alina kyangaseko ono no. Bameka? Abasajja bw'obala nti abantu bano bankoledde eby'amaanyi bameka? Anti sina kitegeera ky'ombuuza. Kyembuuza kiikino nti abasajja mu nsi eno bangi lwaki bonna tobaagala? Kyakubiri, olina abasajja, olina kitaawo. Mukama amuumize mirembe. Olina ba brothers bo bangi bawera. Olina bakozi banna abalenzi ba SS babano. Ate n'obeera ne bakama abo. Okay? Naye mu bonna olondamu taproot. Adam, olina abaana basiru w'ofaananya abali mu kibuga abateeka wakati we bati ne bagamba ku bbawo ne kitaawaani gw'osinga okwagala. You stupid. Nkyala Makula, njagala ombuulire. Basajja bameka mu bulamu bwabwe omulamwa bw'obala nti ono mu bulamu bwange alina kyangaseko ono no. Bameka? Abasajja bw'obala nti abantu bano bankoledde eby'amaanyi bameka? Anti sina kitegeera ky'ombuuza. Kyembuuza kiikino nti abasajja mu nsi eno bangi lwaki bonna tobaagala? Kyakubiri, olina abasajja, olina kitaawo. Mukama amuumize mirembe. Olina ba brothers bo bangi bawera. Olina bakozi banna abalenzi ba SS babano. Ate n'obeera ne bakama abo. Okay? Naye mu bonna olondamu taproot. Adam, olina abaana basiru w'ofaananya abali mu kibuga abateeka wakati we bati ne bagamba ku bbawo ne kitaawaani gw'osinga okwagala. You stupid. Aha, tengeyo tuvuddeyo. Mbaleetedde ba TikTokers bamwe. Nange Uganda olemwa kati ba celebrity bamwe bazzeyo ku ssomero. I'm just imagining ba teacher be bagenda mutunulako batya. How are they going to teach the student abadde abazannya mu buskips obwo bonna bonna bwe mubadde nga mulaba? Naye ng'ono si yeka TikTok abambi azzeyo ku ssomero n'abalala bangi. Tubagaliza bulungi byereere. Bye bye.